Lunaku lwaleero alhamdu lillah, tugenda kubeera nga tulaba hadisi okuva ku mbaka sallallahu alaihi wasallam. Atutegeeza hadisi eno ng'eggibwa ku Anas bin Malik radiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw an yunsa'a lahu fi athalihi falyasir rahma. Nga hadisi eno ekwatagana ku bulungi obw'okubeera ng'omuntu ayunze oluganda. Erimu hadisi ebitundu biri bisatu oba ebigambo biri bisatu mu bufunze, nga sallallahu alaihi wasallama atutegeeza tugamba nti omuntu gwe kisanyusa gwe kyewuunyisa ne kibeera nga kimukakatako n'abeera ng'ekintu ekyo akifunye, man a'jabahu wa ahabbahu lahu wa ahabba an tahaqqaqa lahu, ne kibeera ng'omuntu oyo Allahu subhanahu wa ta'ala kimukakaseeko ayina okubeera ng'akola ebintu nebyo bisatu. Ekisooka kwe kubeera ng'ayunze oluganda. Baganda bange, okuyunga oluganda nsonga nkulu nnyo. Bwe kiraba nga mu kuyunga oluganda olwo mumuvudde ebintu bino ebisatu. Ekisooka, Allah subhanahu wa ta'ala akugaziriza riziki yo, n'olaba ng'ekintu ky'obadde nga tokisuubira n'olaba nga omuntu agaziye. Lwaki tuwayunze oluganda? Tekuli okuyunga oluganda eri omuntu gwemwagalana, wabula singa mubeera nga mwina bwe mwakyankalanye, bwe mwakyankalana muganda wo, muli baluganda bataata, oyina mwannyoko, n'obeera ng'omuzza ne mubeera nga mutegeeragana kwebyo ebyabaawukanya, kyali kibanja. Allahu subhanahu wa ta'ala atutegeeza ebigambo ebyo ng'abisa ku mbaka sallallahu alaihi wasallam nti bino bifuna singa obanga oyunza oluganda olwo. Ekisooka, Allah subhanahu wa ta'ala akwanguyiza riziki, riziki n'ebeera ng'egaziye, n'akuteekera baraka mu baana, abaana babeeramu baraka, n'obeera nga buli omu akwewuunya nti eggwe ntubadde tumulaba ali awo, n'ekiti kino kyakuguddeko wayunza oluganda kyasanyusizza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'abeera ng'akola ki? N'abeera nga akuwa. Oba okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala akukereyesezza ku ajali yo, ajali olwalira abaddu ba Allah, buli muntu mubalaba oli atambula n'amakerenda, ensawo ne zijjula amakerenda, alwanirira bulamu abeere ng'akola ki? Ng'ataasa obulamu. N'oba si ekyo, n'abeera nga buwaali osiŋŋaana oli nga alaba alwanyisa bukadde, abeere nga adda buto asemba eri ki? Agenda kudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. N'olw'ensonga eyo tubatwaga Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'atwongera obuwangaazi bwaffe, tuteekeddwa kubeera nga tukola ki? Nga tuyunga oluganda. Twagala riziki, tugambe abadde omuntu atambula vene katwa miya agenda hasiri agenda buli omu azunga dda gy'alaga anoonya riziki. Ekyokubiri, obuwangaazi, buli omu olaba ng'akola ki? Anoonya obuwangaazi, abadde watya, alya birungi, akola ki? Abeera ng'anoonya ki? Aba anoonya obuwangaazi obulungi. So bwe tunaaba abaddu ba Allah nga tukoze bityo ne tuyunga oluganda, ebyo Allah subhanahu wa ta'ala tugenda kubeera nga tubifunamu fi dunya wal akhira. Ekintu ekyokusatu, bwe tuba nga tuyungiza oluganda, tulaba ku jjajjaffe Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu, atuuka nga Allah subhanahu wa ta'ala obulamu buno abwagala, n'amugamba nti owange nti mukama wange malaika mauti emwetaaga emutuma nti mukama Katonda akuntumye. Amugamba nti oyinza otya okubeera ng'otwala muki? Mukwano gwo ogira obeera ng'olindako. Nabwe kityo lwaki nga nabi wuna Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu atya okubeera ng'asisinkana ki? Mukama Katonda we alaba akadde kano kaweddeyo. N'olw'ensonga eyo baganda ab'ebitiibwa, bwe tuba nga twagala Allahu subhanahu wa ta'ala abeere ng'akola ki? Atugaziza riziki zaffe, au ayunsa alahu fi atharihi falyasir rahmahu, omuntu oyo kirungi abeere ng'akola ki? Nga ayunga oluganda. Baganda nyimba kubiriza okubeera nga tuyunga oluganda. Ramadhani esembera, ali eno obeera ng'oteekateeka, obeereko kw'obaweereza, babeere ng'obakumaakuma, babeere wamu. Bwe tunakula tuti baddu ba Allah bitiibwa, tugenda kufuna okwesiima kuno ku nsi baddu ba Allah abuno ku lunaku olw'enkomerero.
وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.